Happy Media. Sanyuka nga bw'eriga. Okola kyamaanyi gwe wenna ali ku Happy Media Uganda nze omugave kubanga ate kutuusa ku program ekitambula kya weekend ennaku zomwe ziri 3 omwezi tuli mu Gwokutaano mwaka 2026 webale kuba nti otambula naffe webale kubanga musubscribinga. Yes, abaana ba Katwe Noor secondary school mu reunion happy mega reunion. Yes, olunaku lwa leero era tubageza kubanga ate mubeera ne reunion esanyo. Yes, omukulu Kisabagire atuusedda ku ground ajja kubanga ate abatuusako live butereevu wano ku Happy Media. Kale tutandike ne videos zaffe nagaba tumbakwetera videos ezenjawulo zitambudde ku social media okwo olwedde mba mwazirabye naye nzija nazo wano eno esobola okubanga ate tukubaganyamu ku birowoozo mu comment section era nkubiza nnyo kubanga ogiyambisa nnyo obeere ng'oteekawo ekirowoozo kyo awo tusiibira ddala nnyo mwenna abagenda masoma kubanga mu commenting agamba atya Prose Nakazi webale kuba nti nno otugoberera nnyo akokisa n'omukyala Remi Sulaiman wali Saudi Arabia akosa ne muganda wange Muvaseta. Yes, Senior Academia atenga council Kyegombe Abdul Had omwana enzaalwa y'Ebutambula kuba nti nno obeera naffe wano ku Happy Media Uganda sanyukanga boyiga. Olwo video gye ndabye ya pastor nga abulira endiga mu church naye ndowooza pastor ono yetayagala bawuulu mu church ye yakutte abakyala n'abaami n'abateeka mu maaso ga church n'ateeka okubabuuza nti gyamumbuulire kubaana ani gw'olaba ayinza okubeera ng'akukolera olwo nno osobola okubeera ng'omuwasa abeere mukyala wo. Era n'agaba abavubuka saagala mubeereyo nga mwematiza nga mugamba nti nze ndi muwuulu era ndisiibwa era kiri okke wabula ate nga mumala ne mubbirira ne mugenda ne mukola masturbation. Bw'ati pastor wayegeza basobola okubanga akola ki nga bagamba era nsuubira ebintu bino pastor balina okubanga bakola mu church kubanga ekimu ku kyeto emikisa mu bulamu bw'omuntu okuba nti omuntu abeera mufumbo n'abanga ate yeewala ebikolwa eby'obwenzi. Kamukutereko video eno tutugirabe ate tusobole okubanga tweyongerayo. Waliwo omuntu gw'olaba bw'abo nga yandikoledde ze sikiriza mubeereemu nga batuli basingo bwe mwebatiza mukola masturbation bwe mutwaliza obudde mulimu gw'olaba mwabo nga yandikoledde si bafumbo baabo Eliya mulimu gw'olaba mwabo genda yimira ku muntu oyo gw'owulirako emirembe no mutunuleeyo yajja kwerondera gwe gwawulira nga nakuwa emirembe nga mwali awo oyina eddembe olwaleero okulonda buli emirembe mwoyo mutukuvu atambula mukubyeko omugalo mwoyo mutukuvu. Shanita kumempisa lunda mu omuntu gw'owulira wulira emirembe bamwe ebyo. The Spirit of God is at work. If you feel like there is somebody who wish to be your partner, among those ones, no, that. Tewerowooza ne bakutwalako kubanga nsindika omulala. Oyo gw'owulira oyo. Abalinzi bamalayika abalaba. Mweronera muddayo mutamya ebizibu bitya mulimu mulira emirembe dayo yimire wali mulimu Teacher Simon. Is there anybody in these girls that you wish she could be your spouse? Not now. Mulimu gw'olaba ng'oli alimu agadde okubeera omukyala aliwa
ng'owulira nga wandyagadde abeere mukyala. Muli ng'owulira nga wandyagadde abeere mukyala. Mukama yeebazibwe. Mukama yeebazibwe. Eriya genda oyimirire ku muntu gw'owulira yangwadde mukyala. Muzibiriza amaaso. Close your eyes. Abakyanga okukulozira amaaso. Close your eyes. Close your eyes. Nambye abawala mukulozira amaaso. Genda oyimirire ku gw'owulira nga gw'oyagala. Muzibiriza amaaso nammwe. Shalika terera. Kakati the rest. Abasigadde. Sigara. Dayo. Nawe dayo ya kusema kudayo. Kasigaza. Brenga choko tukolere. Brenga fesi ya tasai. Choko tukolere. Fesi ya tasai. Abo babo bali babiri. Sagala mutiye naseka. Temuseka. Goba mutiba. Kubano kale tukyali ffenna oyogera ki ku pastor oyo comment yo jja kubeera nga ate nsanyukira nnyo mu comment section yawo ng'okubaganya ebirowoozo ku pastor oyo eyagobye abawuulu mu kyaki ye weteyongerayo waliwo akatambi akalala kendayo ku social media okwo bannayuganda n'okweyiiya bannange kakati bano batikkula matooke okuva ku motoka naye bwe bakwata gundi enkota y'ettooke basooka ne bagijjamu eminwe endowooza oba nga 10 bamala okugyamu eminwe nga 10 olwo ne badooka ne bajja ku motoka ne bagiteeka wansi kati gwogenda okujja eno okugigula emitwalo 3 oba 2.5 ekyamazima nga ne badde atwala enkota ejjudde nga yonna yonna almost ebiwogo nga 2 nga bijjeeko kakusereka akatambi akola abantu engeri abantu gye beeyiya mu ggwanga Uganda ate tweyongerayo barayi mulaba abagula enkota z'amatokera bakibagakola sokola be ndaba enkota ogenda gigula ng'oguze ekitundu laba ndaba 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 bali serious nana kulaba wagenda okususa eddala ndaba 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 katono naye takakwatirwa kisana kakagiddawo ndaba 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 kale tukyali ffenna Happy Media program kitambula kya weekend akati waliwo omukulu avuddeyo n'alabula Pastor Romushana omanyi Pastor Romushana ono akutte nnyo akati ku social media okwo olw'ensonga nti ayogera ebintu abantu bye baagala okuba nga bawulira omanyi teri kisinga kubeera nga kiwa attention kiwa popularity ne fame amangu buli wavayo noteeka okubeera ng'oyogera ebintu abantu bye baagala okuba nga bakola kinga bawulira naye buli w'oyogera ebintu abantu bye bateekeddwa omanyi byanjawulo ebintu abantu bye bateekeddwa okuwulira ne bye baagala okuwulira kati buli w'obawa bye bateekeddwa okuwulira baba tebabyagala okitegeera oluusi gabeera mazima nga gabakuba ku mutima naye buli w'obawa bye baagala okuwulira baba bajja kukuwa amatu newankubadde nga si bituufu kati ono omukulu Pastor Romushana yakwata nnyo oba akwata nnyo akati ensangi zineeno ku social media okwo olw'ensonga nti ayogera ebintu abantu bye baagala okuba nga bakola kinga bawulira era nga byakukwata ku bulamu ku mitima ne ku bulamu obwa bulijjo kakati bafudde ne bamulambula ne bamugamba abeere nga akendeeza pressure era ne bamugamba ati mu bbanga lya mwezi gumu agenza maaso n'okuba nga alumba kumpi buli muntu yamugamba nti kino kyakola si yasoose kafutereko vidiyo eyo nga omukulu ono alabula Pastor Romushana kendeeza ku mwenge gw'onywa bw'oba oyagala kubuulira njiri ya Katonda kendeeza ku mwenge gw'onywa
Ebigambo bye by'ekigwagwa byogerera eyo mu bafala banno, naye abantu abategeevu tebajja kukwata bigambo byo. Nkuzzeemu ng'entegeerayo bweri, kubanga omanyira buli muntu. Mu mwezi gumu bwe guti olumbye buli muntu. Mukulu beerako w'okoma, si gwe asoose okwogera. Abantu bangi boogedde naye baliriddawa. Obulokole wabusangawo era ojja kubuleka. Mukulu wavaayo n'oyogera n'ogamba nti abalokole batwala obudde bungi nnyo nga basaba. Kansooke nkubuuze, gwakola obudde bw'abalokole? Olokose emyaka emeka gwayinza okwogera ekigambo ng'ekyo? Toyina yadde afu y'obulokole, gwe kennyini osiiba ku mwenge n'amayirungi n'enjaga. We muva mu jiimu muyina bigurupu byammwe eyo nga munywa omwenge nga munywa enjaga ng'ovaayo ng'ozanyira ku bulamu bw'abaana b'abantu. Singa abantu babadde bamanyi tebaaliwuliriza na bigambo byo by'oyogera, kubanga gwe omuntu omutamiivu sikugaanyi kunywa, naye kibi nnyo okunywa n'otamiirukukira ku bantu. Njagala omanye ensonga eyo, kibi nnyo okunywa ate omwenge n'oguleeta ku bantu. Gwe nywa mwenge gwo naye tojja mu bantu bategeevu kwogera. Beera eyo teri ajja kulumba. Wano wavaayo n'ogamba nti abantu balina kusaba obudde butini. Kansooke nkubuuze, Mukama waffe Yesu Kristo yayogera atya? Yagamba kigwanidde okusaba atirisiti essaawa nnamba n'okudda waggulu. Naye olw'okuba tosoma byawandiikibwa obeera mu kwogera bwogezi, kukutunuzaamu ako katikitookoko mbu vidiyo zigende mbu ayogedde kino. Mukulu teri ajja kuwaana. Obulokole wabusangawo era ojja kubuleka. Wavaayo n'oyogera n'ogamba nti bano abasumba balina TV ne radio tebabawa ssente kusasula misolo. Mukulu gwe tookole TV na radio bantu bamanyi enjiri ya Kristo. Enjiri erina okugenda mu maaso. Enjiri egenda mu maaso na ssente. Njagala omanye ensonga eyo. Egyo emisolo okusasula TV ne radio bitwala ssente. Kati gwe bw'ovaayo obeera ofiiriza bano basumba, obeera ofiiriza Katonda, oba obeera ofiiriza abantu. Sooka osengejja ebigambo by'oyogera. Gwe okwegamba bw'onywa bubulakalebo bwo n'olowooza mbu ojja kujja ozanyire ku bulamu bw'abantu. Awo weerimba. Woba ovumirira ebimu eby'ekkumi n'ebiweebwayo, ebiseera ebinene bikola ki mu kyaki yo ssebo? Tunnyonnyole. Bazadde be bwe baba bakuzimbira kyaki eyo ejjaamu abantu 10 kuba ntono, tojja kuleeta kamanyiro olw'okuba bakuzimbira kyaki. Buulira enjiri ya Kristo ogaziwe, naye tolowooza nti we bakuzimbira kakyaki kyaggwa olyoka olumbe buli muntu. Mu mwezi gumu gwe waakajja ovumye buli muntu yenna. Mukulu beerako w'okoma. Tuba tukulaba naye tukuleka. Bw'ojooga ensanafu totulamu ntuule. Abantu bangi basobola okukulumba naawe, okose naawe ebintu bingi nnyo bibasobola okulumbirako naye bakuleka lwakuba nti balaba entegeera ye eri kumpi. Kyova olaba bakuleka. Kati nze nkubuulidde, beerako w'okoma. Ebyo ebigambo bye eby'ekisiru n'obugwagwa bibuulire eyo abo abantu babatula mu kyaki, naye ffe tojja kuleeta ntegeerayo tukuleke. Mbaagala nnyo, mbeere bulungi. Kale tukyali ffenna kakati Haji Kazibwe Bashiri Baziira avuddeyo n'annyonnyola bannayuganda ensonga lwaki yabula oluvannyuma lw'okubanga bamulonda kuba MP Kawempe awo, era n'agamba nti nno ye okukola kwe si kwa kubeera nti nno ajja kuba mu kamera always, wabula ye kyayagala okuba nti nno akola mu silence then success n'ebeera ng'ekola ki, n'ebeera ng'emaking a noise. Kamutereko ng'annyonnyola ensonga eyamubuza oluvannyuma lw'akalulu. Kola nnyo nga soogera n'omuntu omugezi bw'olina okukola. No, leka results zeerage. 2018 nali kubukedde nze nategekanga ebivvulu olugoto lwa gwanga ku gwanga. I was strategic. Ne ntambula border to border, ne ntambula buli wamu, ne nkola ku Bat Valley Theatre nga nkola zi shows 3. Akasente ke najja moloza nakateekawo. Sagala omuntu alabye omuntu alowooze nti nno biri bwe bitu sente ndezi najjamu naziteeka nabuleka. Yes. Kale nga tumaliriza waliwo Munnayuganda akozeeka video n'akateeka ku mukutu awo ng'annyonnyola ebimu ku bintu ebisinze okubanga mwatu bitawaanya bankuba kyeyo naddala bannayuganda, era n'agamba nti nno ekiwuubaalo kyekimu ku bintu ebisinga okubanga bitawaanya abantu ababa bagenze okuba ekyeyo okumenya ssente. Kosa n'ensonga endala zagenda okubanga akola ki ng'amenya oba ng'annyonnyola. Ina kuba nkulekerako vidiyo eyo owulirize ebimu ku ebintu ebisinga okuba abantu bitawaanya abantu ababa bagenze okuba nti bakuba ekyeyo, oba oli awo nawe osobola okubeera ng'ate obimanya. Obadde mulabi mulungi owa programu ekitambula kya weekend wano ku Happy Media
nange omugave mwebale nnyo abasubscribinga abatugoberera akosana mmwe abalikinga n'abakomentinga tujja kuba tuddingana omulundi omulala biryebe nga njogedde amazima ng'omukristo nga njogedde amazima ng'omuntu atya Katonda ate temuseka ebizibu by'ebulaaya biryebe bibiri loneliness obwomu buyinza okukukuba nga tolina gw'oyogera naye n'omisinga ewaka obukundi bwe walimu jjukira Uganda osobola okufuluma ennyumba yo n'otandikirawo okuseka n'olaba ekiseka waboda agudde mu kitaba ky'amazzi ono akola bw'ati n'otandikirawo okuseka naye eno obwomu loneliness ekivaamu nga stress ekivaamu depression bangi babasanga mu nnyumba nga bafudde eno socialization ntono nnyo awo no bw'obanga tuweesalidde amagezi okufuna ebikusanyusa weesanga ng'ogudde mu depression obanga wafiiridde mu nyumba bangi babasanga nga bafiiridde mu nyumba alina ebizibu talina gwayogera naye ekyo kimu ekyokulala bw'obanga omanyi nti onyumirwa nnyo akaboozi sex kwegaddanga wano kwabula ekintu kye bayita sex okwegatta wano kyabula oyinza okumala emyaka 10 nga tokombyeko yadde namu nze wano kandi kambeere n'olugambo wano manyewo abakyala babiri wano Bungereza basalisa tiketi ne bagenda Uganda okwegatta batuuka Uganda ne bapangisa abavubuka babeebakeko abakyala abo bali wano Bungereza beki batwala Uganda kugenda kwegatta batuuka Uganda ne bapangisa obuvubuka like one week nga just ate obusente butono jjukira wano beera pound ezitowa bw'ozituusa muze Uganda zibeera nursing kati okugamba nti apangisa akavubuka emitwalo 8 oba akakadde kamwebakeko for 1 week it is nothing. So abakyala abo bazira boki batwala Uganda n'okusalisa tiketi okuda Uganda kugenda kubeebakako wano kyabula bangi si wano weka Bungereza waliwo abantu n'abasajja si side y'abakazi bokka n'abasajja n'abakazi si wano weka mu Bungereza naye Europe yonna waliwo abantu abasalisa tiketi okugenda Uganda kwegatta atuuka Uganda nga mumulaba oba musajja mumulaba mumufunye omusama inama akasente paundi zizo nayeegata 1 week 2 weeks n'akomawo ebizibu ebiri e Bulaaya ebiri ku kyeyo apart from that wali no nursing sente weziri kasita oba omaze okuyingira mu system wafuna empapula zo ezikuyinza okukola n'oyingira system oba n'osoma y'okoosi n'oyingira mu system sente osobola kuzikola muganda wange kubanga nsobanza obanyi n'amaalo naye sente zenkola saazikola nga ndi mu polisi jjukira nayingira mu polisi nga nfuna emitwalo 14 omwezi kakati nze tolina kyongamba nti wano tewali sente tolina kyongamba nsobola okukwata obukadde 2-3 nempereza maama ate nga nsigazizaako ate nga mpereza n'abalala so esente weziri emirimu weeri kitegeera jjukira wano tulina minimum wage naye nga bwe nkugambirizibu biri ebi bw'oba osobola okubinoogera eddagala jangu e Bulaaya bw'oba okaaba mangu mami's boy mami's girl nkaba mangu nja kubeera ngaawe ekiwalo kinkube nga sina gwe njogera naye nga sina kyakola sigala Uganda naye bw'oba ng'oli mupambanyi oli hasola nga nze jangu kitegeera Happy Media sanyuka nga bw'oliga